ya boda nolaba kana kali awo obumu buli kumpi n'okugwa bakoye bavudde ku ssomero naye kana katambulira ku ttanka bakasaliriza eno n'eri bakavuga sipiidi kwegamba akaana nga kali awo tekayetegeera naye ekikulu ntibagala kukola ki kusevinga ku sente baleme kufulumya sente nyingi naye tulabye obwana bungi nga bufa bugwa boda nefuna ekizibu akaana ne kagwa wansi ne kafiirawo kati no campaign y'abaana baffe abaana bato twagala kukolagana na buli omu n'abazadde amasomero ebitongole byonna bikwata ku baana ne gavumenti n'ebyalo byaffe ne baboda benyini abavuga boda tulabe nti abaana baffe tebaddamu okubatwalira ku ttanka y'amafuta baba boda zituzaagala zikola omulimu omulungi naye okutwalira mwana ku ttanka n'abeeraawo nga ali silipe simanyi kitatya ali silipe kali awo kasumajira tekamanyi ekigenda mu maaso kataawo wewaviira obuzibu bw'okufiirwa abaana baffe kati tulabye mu mwaka gumu bwe guti tufiirirwa abaana 605 nga bafa mu ngero eyo 605 bafiiridde mu ngero eyo mu mwaka ogwo gumu abaana balina emyaka eri wansi wa 18 kati laba omwana ono bwafiira ku myaka eno tuba tufiiriddwa ekintu kinene nnyo omuzadde afiirirwa famire yonna ekaaba community naye efiirirwa abantu abandibuvuddemu abantu b'omugaso gw'amaanyi eggwanga liba lifiirirwa kati omwana oyo yeka oba omusazeeyo life yonna ogisazeeyo kati twagala tulabe kiki kye tusobola kukola ffenna nga tukwatagana ne tuyamba ababoda bakole omulimu bafune ssente naye nga bazifuna nga tebakoze eki tebase baana baffe kati n'abazadde nabo baleme kusevinga ntibasevinga kale nekyo basevinga nga tekiriiko mwebale nnyo mwebalire ddala campaign eno tugenda kugikola tutya ekyo kibuuzo kinene nnyo aba ekibiina ekiyitibwa Rosaku nga twagala okukulembeza omulamwa ogw'oku promotinga safety y'abaana baffe teri muzadde yandyagadde kukeera ku makya kuwulira nti omwana we yafudde olw'ensonga ya omuvuzi wa boda okumuteeka mu maaso ga ttanka ya pikipiki era buli muzadde yandyagadde omwana we atuuke ku ssomero era akomewo ng'ali safe kale mu mbeera eyo bwetyo ffenno tukitutte nga omulimu ogwaffe ogw'okukola okunnyonnyola abavuzi ba boda okumanya butya bwe bayinza okuprotectinga abaana bano kuba bangi tebamanyi kyakukola weesanga ng'omwana ali wansi w'emyaka 12 bwe tugoberera amateeka ga Uganda yandibadde atuula ku pikipiki ng'aliko omuntu omukulu amuwerekera ng'era ayambadde helmet naye weesanga ng'abavuzi baffe tebakimanyi so project eno twagala ogigaziye etuuke ne mu masomero naddala kindergartens kuba be basinga okukwatibwako ku nsonga eno basobole okusensitizinga abaana obamanyisa kiki balina okukola kuba omwana bw'agaana otuula ku pikipiki nga talina security emala safety ye nga temala ng'asobola okweyogerera abaana b'ebiro bino bonna bagezi sigadde kimuli Tony okuva mu campaign gye tutandise era teri ku kitongole naye eri kufe abavuzi abakoze kinene nnyo okuta abantu oba okuta abaana nga tubateeka ku matanka g'amapiki gaffe so nga boda industry mbadde nsaba nti kino si kya muvuzi yekka kirine kuba saabaze betutwala nti tetuddamu okuva n'olwaleero okuteeka abaana baffe ku ttanka zaki eza piki lwansonga nti tusanze ekizibu ky'amaanyi nti omuntu gw'otadde ku ttanka akuleetera okuluzinga control aleetera omwana oyo okulwala gw'otadde ku ttanka nti lwansonga empewo eno bw'eba emuyingira gwe tomanya mu buto bwe nti oba omulwazizza so nsaba okuva n'olwaleero
nti omuntu yena mmanyi nti aliwo kulwanyisa ekibi, tulwanyise ekibi ekiri mu kutika abaana ku ttanka, tuyambe gavumenti mu kukendeeza abaana abo okufuna obuzibu, si buzibu bwa accident bwokka naye n'empewo bayingiri nti tubalwaza nga bakyali bato. So nze eno sisaba nti ze command nti kuli muvuzi yenna ali mu mulimo guno gwa boda yeewale okuddamu okuteeka omwana ku ttanka nga musaabaze. Era nsaba ababyokwerinda bonna nti kino kigende eri abo batuyambako nga traffic officers nti omuntu yena anaalabibwa nga atisa omwana ku ttanka mu kifo ky'okumufaininga nkuwa emitwalo 2-3 sooka omusibe wakiri amale mu kkomera nobwamala wiiki emu ajja kumanya nti kino kintu kibi okutika omwana ku ttanka. Abamawulire era mbeebaze nti at least mutuyambyeko okusindika message zino okutuuka ewala, era nammwe mwongere otuyambako mu kusomesa abantu. Era n'ekirala nandisabye nti tukwatire wamu okulaba nti tusobola okuorganizinga camps oba workshops okulaba nti abavuzi twongera obatendeka n'okubalaga ekibi ekiri mu kukola okutika abaana ku